obwedda nnoonya mugambo w'engusala ngenda gamba sisitawo nti mboga abadde bbaawo. Sharon olinna mwandu, olinna mwandu. Ani goyita na mwandu igwe era sisita wo olujja olinna mwandu. Naye gwe kakazi gomanyidde nnyo ku luno ngenda kutta. Nze ngenda kutta leero. Tula muli mutebeze saagala kummanyira. Gwe nja kukuba. Oyagala kunkuba Nja kukuba Sharon. Ogenda kunkuba nze. Nze kanku Sharon oyagala tugere kwati. Tula eri wansi. Tula wansi nze tonsobola. Okitegeera? Kati oyagala kunkubira waffe. Sharon tula. Tula wansi okkakane. Tomanyira lwanga akakkana. Sharon. Nze nesonyiwa. Ani goyita na mwandu. Nja kukuba. Ani gwokuba Nkimanyi toyina amaanyi. Nga lwaki si Toyina. lwakubaba baleeta abantu tebagamba Nze kankubuulire Sharon. Nja kukuba nkumenye. menya ani goyita na mwandu. Nze omanyi nti no nino Olina mwandu wa mbogo kati fa. ani goyita na mwandu wa mbogo. Fa njagala ofa Ani olwaleero. gwosiga ekisano oyagala kunzikira musajja. Olina mwandu. Tula. Nagambye tula wansi. Sharon tonsobola. Ogenda kufuluma amata gano. Ogenda gafuluma. Sijja. Ogenda gafuluma. Nkugambye Sharon tula wansi. Abange mubadde kyabali mu kutwasamira naye tula wansi. Sit down. Mubadde kyabatwasamira. Muli bantu bakulu naye mwasamidde ennyumba yonna buli omu yonna. Ndiyo eri ndi mukwogera ne future bandi wange muli mukundeekaanira. Lwaki mummalako emirembe? Ate Sharon oyina empisa embi. Baba ogambye otya? Lwaki oyina nnyo empisa embi Sharon? Lwaki oyina empisa embi? Ono mwana tomulaba nti muto. Si gwe mukulu. Baba Ndekerawo okunjasamira ggwe. Wewe ekitiibwa. Baba sigenda kukoma. Tula wansi. Nze nesonyiwa baba nesonyiwa. Tula wansi. Sijja. Baba sijja tuula. Sigenda tuulawo baba. Sigenda tuulawo ku luno. Sharon tula wansi. Sigenda tuulawo nawe tuula. Tula wansi. Tula wansi. Sirika. Gwe buli kadde ono yabeera omutuufu buli kadde ono yabeera omutuufu. Muli eri muli mukundeekaanira mumpogganira temukimanyi nti ndi mugole. Omugole n'omukolo tegunaba kutuuka oli ndi mugole ewa. Bikwatirako wa kiri nti okimanyi kiri mu mutwe gwo ne mu bwongo bwo nti ndi mukazi mugole. Ndi mugole bane saagala kerere saagala kummalako mirembe bannange mundeke. Kati leka nkubuulire munnange lekerawo okunkuba emikolo gy'omu maaso kubanga wenna buli kadde ovuma nze oyinza ogamba twayagala kw'omu. Iye wamama mikankubuulire nze engeri gye ndabaalabamu Sharon ng'abukuta muyinza okuba nga mwagala kw'omu. N'okitunuulira ne kino kati Melissa kankugambe kino gwe nawe Sharon alega obuviiri kepankapanka n'obuviiri n'essente ezasibye obuviiri nze natodde nenzika naye tekampa kitiibwa kati ne kino kimanye okuva na leero Sharon sisobola kwagala musajja gw'oyagadde ate naawe tosobola kuliira mu nsuwaani yange gye ndiiriddemu essuwaani y'omukulu esigala nga ya mukulu. Owange abeera wange kyova olaba kati oli waabeera owange gwe walina omwesonyiwa naawe n'obeera n'owuwo kyova asobola kwagala kw'omu naawe. Anti weegenderezenga ebigambo by'obeera oyogala kw'omu. Nze ate nze mbyoke. Sirikira muli alega obuso bumulinga ng'obwa pusi. Si kwambala nange olinga agamba. Shani tondeekaanya. Ndowooza okitegedde bulungi Sharon. Sirina kye ntegedde. Toddamu kundeekaanya. Ate nga lwaki sikuleekaanira baba? Ebyo byonna ebigambo by'oyogedde toddamu okubyogera mu kisimanyi twayagalanako. Okiwuliriza tondeekaanya we mbanga njogera mpuliriza. Lwaki tompuliriza? Ne Sharon ani gw'omanyiira? Kati kankikugambe kino omusajja owange asigala wange. Okitegeera n'owuwo asigala wuwo. Weerale nnyo okukitegeera naye era olina kye weerabidde emyaka gyo gy'olimu ekika ky'abasajja b'olina okwagala bano bakyamukaddiya baba nze nvaako tomanyiira kugamba mazima bwe kiri ekiki ekyebweru kiri kitya kiri kitya simumanyi kankuyo oyo weweru namugoba nafunayo olulenzi bannange luli eri baba leka nkubuulire gwe kennyini gwalina okwewa ekitiibwa nze nafunayo olulenzi bannange nomala olulabako gwe okitegedde bulungi Sharon toddamu
baba lekankubulira omulenzi gwe nafuna bannange nomala omulabako nafuna mulenzi lujja mushiidirwa ayogerako n'otunula tusanyusa okulaba nnyabo. karibu Asibye bulungi olyotya egyebaleko egyebaleko kozi eggwaliwo zebakuyita Melisa bakuyita Melisa naye nga gwani kuba kiri bakuyita kiyite kati ebituufu byebiriwa amene mfite omuntu agenda okunjogerera kuba sigenda kwenyonyorako olyawo kale omwana nga asoma kati ate oba ono yamuwakankula wamukama kato kalongoosezza wano nno wazzaamu amaama buli lwojja osangawo ekipya lwabumagufu bwe balina abaana bange naye baali bakozi batetenkanya nno oyo omwana gy'avudde senga maama nakisanyusa okubalaba kaale muzungu nange nsanyusa okukusanga eradde senga eradde nnya oli otya ng'owoosedde bulala kiki mirembe akuluma senga omwana nga emirembe gimuluma mpulira magamba simanyi obulungi bunnuma kati gwe emirembe gikuluma bali bagambye obulungi bubaluma oli otya mwana wange mukulikeko tuliwo nalyo ne lituwona bannange era mmaze ne mujja mukulu waaliwa yali eyo yeebase agwo omulimu gwo mwagukwata kannabwala agwekweka baaba mwebaka abange mulimu tyasenga tubadde twebase abange simusenga nti wagikubye nga twebase mmwe mukola ddi senga Senga tasanyusa okubalaba. kale sanyusa okukusanga mugole omwana wattu omwana wa mwannyinazze aboobe alina kyakulya eradde maama oli otya mwana wa mwannyinaze oli otya bagamba siri ayolesa mubiri nkulaba oli bulungi ddala anti era omugole alina kubeera ng'ali bulungi teyetaaga ka pressure konna Sharon webale kulabirira mu bulungi ye mulabiridde alabika bulungi ddala senga ekituufu kyendiko okimanyi azzaamu amaanyi omulaba naye nga senga okakasa ono yandabidde oba omugole yalabirira atali mugole ate kisoboka ekituufu ekirala ekisoboka omwatali oli alina senga nze ndabirira atali mugole kweli ate ekyo kikyamu abulako nagamba kajiisi kandeetere ku kisenge emmere nayo gireete naye nga takimanyi nti nze ndi mugole kikyamu ate neebye muzeeyi yali atya anko muzeeyi mulamu nabadde naye ennaku bbiri ssatu emabega anko gyali twogera ku ssimu muzeeyi gyali naye nga bw'omanya ebintu bye tukyasika muguwa nasembayo okumulaba tebyaggwa mirembe kulya emikolo
Era bwe mbaddeyo ne ŋŋamba lwaki siziteekamu engatto ne ŋŋenda ndaba abaana battu bano ne tuddamu ne twegaayamu ne tulaba kye tuzzaamu. Senga kansuubye nti nga weesitudde n'ojja amawulire malungi temuliimu mawulire gano. Tebyandibadde bibi naye era birimu naye. Oba ontegedde? N'olwekyo kyamusobolezere kubasenga kajuisi basooke batubuulira amawulire ago. Nga kitaawo bw'omumanyi. Senga asokeredde mu kajuisi. Amawulire ago gayinza okugira ne gatulemesa okunywa kajuisi. Senga, kyogamba dadi yagamba. Ebya kitammwe mubimanyi. N'empaka za kitammwe muzimanyi. Ati muntu mukulu ategeera amanye ekituufu. Kati ani atategeera wa? Tegeera naye ekituufu olaba. Eri waliwo emikono gya muntu ate agenda okubuulira nti omwana we awasizza olaba kijja naawe ekituufu okimanyi. Ani awasa? Gamba omwana bazzeemu bamufumbizza. Bw'ogamba nti omwana awasizza olinga agamba muganda we agenda kuwasa. Omusajja oliko ki mwana wange? Singa kyogamba tokimanyi nti yagenda okuwasa. Teri mukazi yali awasizza musajja Sharon. Si kubireka nkugolola oyogera ekituufu. Ojja kutambula ng'obuzuma mu kkubo oyenjerera mu bantu ng'ogamba muganda we agenda kuwasa musajja. Oliko ki? Awase asibayo wakati kajuisi kendeese kanakolera naye nakoze ensobi ne sitakubuuliza. Naye bwo buki buno omuntu wadde? Senga kajuisi. Juisi kikaaki guno si mwenge. Oba mwenge sijja kunywa. Senga nawe nedda mabanki tukwatira Ate juisi kigompeeredde mu giraasi. Senga tojja kusobola obwongo nnyo bunywi. Buli lunaku amalala geeyongera kulinnya buli naye baana. Senga, muzeeyi wa mulabi. Mwana wange. Senga, emikolo yagikkiriza. Kitaawo. Emikolo yagikkiriza. Kitaawo. Ye Senga. Akuzaala. Ye Senga. Yakkiriza. Mukama weebale. Kyaganya ampola nga kimezezza okwenjala. Ebintu birimu obukwakkulizo. Omusajja yantaddeko obukwakkulizo kati kye simanyi tuyitawo. Oba tetuyita. Senga linda. Kitange yakera ku makya n'azaala. Nkutidde. Nkugamba eki mwana wange. Kitaawo yaŋŋambye okuggyako ng'omuwadde ogenda kumugatta. N'enduusi ŋŋamba eyende. Omugongo. Senga ate nga mugattira ki? Kubanga oyo otyoboola ekitiibwa kye. Ne ssente enkalu ezitali nsale. Senga sente mwekeza. Yaŋŋambye si nsale. Yaŋŋambye oyo omwana okummanyira kwa mmanyidde n'okuntyoboola kwantuusizzaako atuule ayiye alowooze ekinziryamu nga kitaawe naye ente enjagala ya mugongo. Enduusi ng'eri wali ateekeko ssente enkalu. Nazikubyemu ne zaaka. Senga. Nga lwaki ddadi akola ekintu? Nandize wano olowooza. Nga lwaki akikola? Naye Senga. Nga lwaki ddadi ankola ekintu bwekityo? Ono gwe mutwalira mutabani wa muzaale. Lwaki akola ekintu bwekityo? Naye mwana wange gwe kyokola tokiraba nti si kya buntu amaka agaakavaamu omukolo. Abadde alina okukikola ne bwe yandibadde nze. Nange Senga wonna kugambirawo mu ntandikwa ebintu bino ng'obitandika. Kati kiri gy'oli osasula kitaawo omuliwa oba omukolo gw'ogenda gwekolera onoonye ne kitaawo omulala. Kubanga nze yaŋŋambye bw'omala okumusasula yanamanya bw'anaatetenkanya okubeerawo mu bantu. Kati mwagala nkole nti nzannya ogwange nga Senga tewali kye soogedde mulinda mmale kuziikula baafa mulyoke mumanye nti nkoze ogwange nga Senga. Naye Senga nga sinnabagamba nti Yesu ngenda kumuliwa. Naye n'ekirala abazadde mufengayo ku ssanyu lyaffe ng'abaana. Kituufu nnyinza okuba nasitule yasooka ne muleeta naye nga temumanyi bulumi bwe mbeeramu. Mbeera ki gye mpitamu mu bufumbo? Ffe tufeeyo ku ssanyu lyammwe ng'abaana mmwe mufuddeyo ku kitiibwa kyaffe ng'abazadde.
Omanye emyaka emeka tubaddewo tutya ebbanga eryo lyonna n'ekitiibwa kyaffe bwe tukikolereddemu okukisangawo mu kisanyewo mu lunaku lumu. Si kusika muguwa. Mbadde ngamba bawo bye baagala osobole okuwasa omubaawo. Kano koogedde ki? Wedda byayagala. Mwali mufuddeyo okumanya ekitiibwa kyaffe kye tukoleredde emyaka gyonna. Olw'okuba mwagala essanyu lyange musazeewo mukiyo. Naye senga kiba kirungi nnyo ne bakuleetera nti omulambo gw'omwana wo bwegutyo yebyo ebintu bye mwalya. Nze ogwange ngukoze saagala oteeke mugugu gwo ku mutwe gwange. Kati gw'omanyi owa kitaawo byayagala ogenda n'omusajja nga takuwasizza oba tofumbiddwa nga famire yo nsanyufu ebisigadde tebinkwatako. Nze sengaawo tebinkwatako. Tansubuwa emikolo gigyo. Kati lwaki tobawa waso emikolo gigyo. Abange wedda byayagala awasa omuntu. Lushero nindeka ojja bigambira ku mikolo gyondeka. Senga zikiriza ngenda kumuliwa ngenda kumuwa ebintu byonna ngenda bimuwa. Kiki kyogenda okukola n'amaziga? Gagenda kugondola kinnuma kuba muli mumpisa ng'abatali mwana. Togamba nti tukuyisa kitaawo. Bwe wajja ewange nakusaba kimama. Nina kye nakusaba. Kitaawo temunteeka mu bintu byammwe. Dadi waffe ategeera. Bera mugezo okwata juice otambula onviire. Bera mugezo okwata juice otambula onviire. Nze temuwanya kibadde emikolo nga gigyo. Yabuuza taata seneze yeetaaga. Namubuuzizza kitaawo yagaanye. Toola ekijja mu taatawo. Ate n'aŋŋamba tayagala kulaba ziwenze sengaawo. Kyonna ky'ogenda okukola kikole nange sengaawo. Kati gw'omanyi oba nva wano nazo oba ozisindika nkya ku ssimu yange oba onaakubira bankisi n'azinona kiri gy'oli. Nze ogwange ngukoze. Sandizze wano nze. Nsagala kulaba baba wange ng'ali munna. Azikuwa ogende nazo aterere. Ate nze neŋŋaanya. Wenvugidde okuva ewange nzije wano. Sente agenda kumpa mugugu gwenkana n'enda ennyumba ati gunnannema okutuusa. Nawe guba mugugu. Senga dadi wacho wagambye mu maaso gange nga tantidde nga ntunudde mu mmunye ng'akazi alinga oluku. Oba oluku lukalakati. Juice ogenda okukaaba nga wanywedde n'ogaana. Juice kusewa yakakati tankolera. Kyova nagambye osooka. Bino byensonyiwe zino ensonga ze tuliko nsonga za mutima. Nsonga si za juice. Lwaki towulira? Kakkana mwana wange. Senga essaawa eno tomanyi bulumi ki bwendita. Mbuwulira. Kuba mbadde nsanyuse nga manyi muzeeyi yaŋŋambye yesu omwana wange aleeta omuntu omulala. Ati kati tukakkane ekintu tukikolere mu nnyumba kiggwe. Oyagala tukisajjulula ekyalo kyonna kitegeere process mwe tuyita. N'obulumi nsobola okkiwulira nsobola okkitegeera. Wekkakkanye bw'obanga onoonya ssanyu lyo. Kubanga kati olina kugoberera ssanyu lyo.